Balirizza ko nnyo baganda bange abali eyo bazadde baffe abatuwuliriza Mukama abawa omukisa. Amiina. Abantu abali eyo abatuwuliriza tubeebaza era Mukama agenda baddizaawo akaseera kamwe ke mutaddeyo tuwuliriza mu FTN ey'abaana. Amiina. Olunaku olwaleero mpeeredde omukisa okuweereza oba okuba omuweereza wa Mukama era amannya gange mpitibwa Nasazi Praise. N'omukyala ono gwe ngenda oweereza naye ayitibwa Sarah Ibrina, n'omwami oli gwe mulaba obulungi ayitibwa Prosper Mwebaza, era nga ffenna tugenda aweereza naye nga ffe abakyala ababiri tugenda aweereza okuyita mu kusoma ebyawandiikibwa, ng'omwami oli agenda kuweereza okuyita mu kubuulira. Mukama abawe omukisa. Amiina. Katusabe. Naye leero tugenda kusabira abalwadde era oba ng'oli mulwadde ng'oli eyo otuwuliriza tega amatu era weewonga eri Mukama. Katusabe. Oyo mutukuvu oli mutukuvu ayi Katonda ayinza byonna, tukwebaza kubanga obadde wamu naffe era tukwebaza kubanga obadde wamu naffe n'otukuuma. Tukwebaza kubanga otukulembedde mu makubo gonna, abantu abali eyo abatambula Mukama, abaana abali eyo abazannya Mukama obawonye ebintu eby'enjawulo eby'obulabe Mukama, abantu abali eyo abalwadde Mukama tubawonga mu maaso go Mukama, abalwadde b'esiriimu abalwadde b'embuto abalwadde ba ssennyiga Mukama bonna obawonye. Buli alina ekirwadde eky'enjawulo gwe tukimanyi okimanyi Mukama, obawonye era obakulembere bateeka omukono gwo ogw'ekisa mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Mbalamusizaako nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale okuwaayo obudde okufa gye twatandikira okutuuka ne ku lunaku olwaleero, nga lunaku mutega obushado ne mutulaba ne mugoberera obubaka. Mukama abawe omukisa. Ekyokuyiga kyaffe eky'olwaleero wansi omuntu omukulu ogwa effort kigamba nti ebyava mu kibi. Katusabe. Ayi Mukama Katonda waffe, tukwebaza era obulamu bw'otuwadde. Ayi Mukama, tuzze mu maaso go okuyiga. Sindika Omwoyo Omutukuvu ajje atuyigirize bwetyo tusabye awamu n'okukkiriza nga tujja mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Ebyava mu kibi. Sitaani nga maze okugobebwa ku nsi kuno, nga maze okugobebwa mu ggulu, ng'asse ku nsi kuno, ng'azze ku nsi kuno ng'alabye talina bubudamu, nga talina waakubeera, nga talina waabeera, nga talina kyasobola kuddayo mu ggulu, nga amaze omugobayo n'ajja ku nsi kuno n'agamba ekyokukola wano ku nsi kyakwezza nsi eno, kuwamba bannannyini nsi eno njeddize mbeere nga nze nnyini nsi eno. Era n'alaba nga bw'anaafuka omuntu tekijja sooka bajja gamba ati ono trespasser avudde waani ono ali mu lusuku leero, nga tebajja mmutegeera. N'alaba ng'afuuka omusota kayingire mu ddiba ly'omusota abeere omwo afaane omusota, kuba omusota gwaliko muni gwali mu kibira, gwali gubeeranye omwo mu lusuku, n'abeera mu lusota n'alinnya ku muti waggulu. Ono Eva kawa n'ajja ng'ayita mu lusuku n'asanga omusota ne gumuyita Eva soko gye, ne gutandika emboozi, sitaani natandika emboozi wamukati wa Eva naye. Ebinkwa n'abaagalwa, saatwegendereze abo batandikirako emboozi, bwe tubeera nabo mu mboozi. Abantu abasinga abaana abavudde mu masomero batandikira mu mboozi, baba ava mu mboozi. Abakyala abavudde mu maka abalemeddwa obufumbo baba bava mu mboozi, ng'emboozi eyali kozi ekyo ekintu. Sitaani atandika emboozi wakati we ne Eva, amubuuza byonna ebiri mu lusuku luno, ebibala byonna ebiri mu lusuku luno Katonda yagamba temubiryangaku. Ebimukwana abaagalwa, abaana abali eyo, abantu atera tubuuza ebikwatagana ku maka, ebikwatagana waka waffe, baba oluseera ebisinga bakyamu nga balina kye baagala kufuna. Nibamubuuza byonna byonna ebiri mu lusuku muno Katonda yabagamba temubiryangaku. Kawa namugamba yagamba bina tulye, naye yagiramu muti gumu n'agamba omuti oguli wakati mu lusuku guno tegutugulyangako, lwe tuligulyako tuliba kufa.
kosta nincheche ne danawe. Tunda just mugezi. Tayagala mubere bagezi nga ye. Ye katonda katonda nze kimanyiko mbaddeyo muggulu mbadde mumanyi de banga. Katonda yeyagala yeka yeyagaliza. Tayagala muntu amwenkana ate tayagala na muntu amusinga. Kwe bwe muli uliako gomuti, just muli abagezi nnyo, muli yeyongera okuba abagezi. Neera mujja kuba mwenkana nga Katonda obugezi omwe. Muli manya ekirungi n'ekibi. Eva bwe yalaba ng'omuti bw'agulabako ng'agutunuulidde ng'alaba ekibala kifaananira ddala okuba ekibala eky'amagezi ng'ekibala kirungi n'akwatako n'atafa n'alyako n'atafa n'agamba ddala mazima ono omusajja kyayogera kituufu omusajja kyayogera kituufu naye twakulabe kiki ekyava mu kibi ekyo Abaruumi esula 5:12 Olwebyo nga kuba omuntu omu ekibi bwe kyayingira mu nsi okufa ne kuyingira olw'ekibi bwe kityo okufa ne kubuna ku bantu bonna kubanga bonna baayonoona ku lw'omuntu omu ekibi kyajja mu nsi ekibi ne kireeta okufa aye mukwana abaagalwa maama agenda n'abonaabona emyezi omwenda nga yetisa olubuto n'aliko genda okuzaala ng'omwana agwazadde mufu wadda n'omugambo oyo mwana yafadda emyezi ngaokyaliolubutolukyalwa myezi mukaaga naye ng'abadde abonaabona n'olubuto nga yetisa omwana omufu abamu n'azaala omwana nga mulamu naye n'afiirayo omwana n'akula nga talabye ku maama we nga nnyina yafa n'amugamba nnyoko yafa ng'okyazaalibwa ng'okyali mu lubuto yakuzaala yakuzaala nga mufu abalala omwana afa maama n'abonaabona n'azaala omwana omwana n'abeerako eddakiika emu n'afa olaba ne mu bizinensi omuntu agala n'asubula emaali ye n'agijja ebweru neneefa n'amugamba emaali yafiiridde mu kkubo olw'okuba ekibi olw'okuba ffenna ffenna twayonoona n'abalimi alima ennyaanya ze nezidabirira n'azifuwa eddagala n'agula ki n'agula ebijimusa nekwegamba n'azifaako nnyo n'atuuka mu kiseera eky'okubala ne zibala bulungi n'alowooza agenda kugyamu amakungula amalungi naye ennyaanya ne zigenda zifa mu kiseera eky'amakungula olw'ekibi tuli bakufa okufa kwayingira mu nsi muno ku lw'omuntu omu Adamu ffenna ffenna twayonoona ku lw'okuba Adamu yajeema Zabuli 46 olunyi lw'okusatu n'olw'okuna temwesiganga balangira newankubadde omwana w'omuntu obutali buyambi bwonna Bibuli gambi tetwesiganga abalangira tetwesiganga abakungu yadde n'omwana w'omuntu kuba bonaabona temuli buyambi omukka gwe gumuvaamu n'adda mu ttaka lye ku lunaku olwo ebirowoozo bye ne bibula omukka gwe gumuvaamu olunaku olw'okufa omukka gumuvaamu n'adda mu ttaka olunaku lwafudde ebirowoozo bye okutegeera kwe enteekateeka ze kwolwo olunaku zonna zonna zibula lunaku lwafudde ne wadde akupulaningira birungi bitya nga badde akwagala atya nga wadde akuteekerateekera bulamu bweyagaza naye asitaafa bw'ati ebyo na binawe bikoma tebyeyongerayo bikomawo kuba badde abitegeka afudde b'emikwano abaga Bibuli agambye tetwesiganga omulangira buli muntu afa kabeere omulangira kabeere omukungu kaaba ow'ekitiibwa kabe pulezidenti walabyeko wali pulezidenti yafa ali pulezidenti wa Tanzania n'afa yali wa kitiibwa nabo bafa baminisita bafa baminisita bafudde wano mu Uganda tubalabyeko ab'enjawulo ab'ebitiibwa ababaka ba paliamenti bonna bafa kaabaani kaawa omwavu ddala naye afa bonabona tubalabyeko nga bafa Bibuli egambye tetwebeesiga kuba bonabona olunaku lwe bafa ebirowoozo byabwe bikomaawo kitalo Mubuulizi esula 3:18 n'olwa paka ku lw'abiri Mubuulizi esula 3:18 paka ku lw'abiri Nenjogera mu mutima gwange nti kiba bwe kityo olw'abaana b'abantu Katonda alyoke abakeme balabe nga bo bennyini balinga ensolo obusolo kubanga
Kubanga ekyo ekituuka ku baana b'abantu kye kituuka ku nsolo. Ekigambo kimu kibatuukako. Ng'eyo bw'efa n'oyo bw'afa bw'atyo. Weewaawo bonna balina omukka gumu so tebali so abantu tebaliiko bwe basinga nsolo. Kubanga byonna butaliimu. Baby egambye ng'eyo ensolo bw'efa ng'eyo ente efa. Gye batumiridde wali ku kkubo bw'efa n'ono omufu afiiridde mu ddwaliro naye bw'atyo bw'afa. Fenna fenna tetulina njawulo ku muntu n'ensolo. Fenna tukozesa omukka gwe gumu oxygen. Omuntu n'ensolo tussa omukka gumu, tetulina njawulo wakati w'omuntu n'ensolo. Nga yo bw'efa n'omuntu bw'atyo bw'afa, fenna fenna tukiri kimu. Fenna fenna bwe tufa tugenda mu ttaka, tudda mu ttaka. Ebukana abaagalwa, ng'eyo ente bwe yafa n'eyasobola kudda n'egamba baana baayo nti bwe mba munoonyawo okuddaabudira mugende eri mu bantu temujja eno mu kisaka kuba ebibe ebyandidde bibeera awo birina akasiisira kaabyo awo kumpi n'omuntu bwate bw'afa tasobola kujja n'ayogera n'abantu balamu. Abantu tulina endowooza ez'enjawulo okukufa. Waliyo abagamba nti omuntu wafa nga wadde mutuukirivu agenda mu ggulu. Ate bw'afa nga wadde si mutuukirivu ng'abadde mujeemu agenda mu purigatoori n'abeera omwo okumala akaseera. Bwe tusaba ennyo ne tusasula nnyo ssente za misa awo nga Mukama amusaasira ng'amutuusa mu ggulu. Eriyo abagamba nti omuntu bw'afa ng'abadde mutuukirivu abeera eyo mu ggulu nga naffe n'ali wansi nga naffe abali eno ku nsi atusabira. Waliyo n'abagamba nti bw'afa asobola okudda n'ayogera naffe abantu abalamu. Naye mukwana baagalwa nti batujjukire mu Zabbuli esula 146 4 Bayibuli yatulaze nti omuntu bw'afa omukka gwe bwe gumuggwaamu tasobola kudda. Kuba ebirowoozo ebinabira babikomye aba tasobola kudda eno kwogera n'abantu be. Omwana wa Dawudi abaagala atya? Kuba ebirowoozo ebinabira bikoma aba talina kyamaanyi. N'omukola ki n'omukola ki atalina kyamaanyi tasobola kutusabira. Tasobola kubanga kusabira kuba ebirowoozo ebinabira biba bikomye. N'omukwano mwagalwa, ne bw'ogenda ku malaalo g'omutuukirivu ani n'ofukamira n'omwegayira kusabye talina kyagenda kukola kuba osanga yafa dda nga luusi ne mu malaalo ge takyalimu nga magumba ge galimu nga ge weegayira ga kusabire. Omuntu oyo bw'aba afudde ebirowoozo byonna byonna bikoma tasobola kusabira. Emikwano abaagalwa, njagala lya bagamba nti omuntu bw'afa nga ali mutuukirivu agenda mu ggulu. Njagala tutunulire Yesu Kristo ekyokulabirako ky'abatuukirivu, oyo omutuukirivu asinga abatuukirivu bonna gwe tugenda okulabirako ku nsonga eyo. Yokaana essuula Yokaana essuula 2 olunyolo 15 mpaka 17. Yesu n'amugamba nti, omukyala okaabira ki? Onoonya ani? Ye ng'alowooza nti ye mukumbi w'olusuku n'amugamba nti, ssebo obanga gwe omututte ewalala mbuulira gy'omutadde nange n'amuggyayo. Yesu n'amugamba nti, Mariyamu. N'akyuka n'amugamba mu Lwebbulaniya nti, Laboni. Amakulu gaakyo muyigiriza. Yesu n'amugamba nti, tonkwatako kubanga sinnaba kulinnya mu ggulu eri Kitange. Naye genda eri baganda bange obabuulire nti ninnye mu ggulu eri Kitange era Kitammwe, eri Katonda wange era Katonda wammwe. Yesu Kristo. Mariyamu bwe yajja kumalawo ng'anoonya Yesu Kristo n'atuuka nga Yesu Kristo taliimu n'agamba omuyigiriza waffe Yesu Kristo alazeewa. Eko alabagalwa Yesu Kristo n'amugamba, Mariyamu ani gw'onoonya? Mariyamu bwe yamulaba n'agamba, Laboni.
Yesu Kristo namugamba tonkwatako sinalinya muggulu eri kitange. Yesu Kristo bwe yafa tiyagenda muggulu. Yesu Kristo omutuukirivu asinga abatuukirivu bonna obutuukirivu bwe yafa tiyagenda muggulu. Yasigala mu ntaana okutuusa olunaku lwe yazuukira, okutuusa ku lunaku olwamazuukira. Neebaza Katonda nti Mariyamu bwe yajja okusiiga Yesu ebyakaloosa teyamusangamu mu ntaana. Kuba osanga abantu abasinza abafu bandisinziddawo ne bagamba ne Mariyamu yasinza Mukama waffe ng'akyali nga tannaba kuzuukira. Neebaza Katonda nti Yesu Kristo yakeera n'avaamu. Era gwe asinza abafu manya nti ky'okola si kituufu. Yesu Kristo Mariyamu yasanga Yesu Kristo avuddemu. Bwe baana be Mariyamu ng'asifukamidde akaaba asiiga Yesu Kristo ebyakaloosa bandigambye ne Mariyamu yasinza ng'afu. Sitaani yandibadde tabajjayo kiri nti Mariyamu yali amukola yali akola Budaya musaya Budaya nga bwe yali. Bandigambye nti Yesu Kristo bamusinza nga mufu. N'olwekyo obufumbo bwaba banga badde mutuukirivu tuba tulina omumusinza. Sitaani andafumba ebirowoozo byaffe abantu ne tusigala mu bujeemu. Naye ndowooza Katonda nti Yesu Kristo yalekeyo enjiri amaze ogigibuulirira. Amiina. Obulimba buno bwava wa? Obulimba buno nti omuntu bw'afa asigalawo ng'akyali mulamu naye akyusaamu ku birowoozo bye katini ku ntegeera ye katini bw'ava wa? Era ani yabuleeta? Ye bw'ajja butya? Lubereberye essuula 3 olunyiriri lw'okusatu paka ku lw'okutaano. Lubereberye 3 paka ku 5. Wabula ebibala by'omuti oguli wakati mu lusuku, Katonda ayogera nti temugulyangako newankubadde ogukwatako omulema okufa. Omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa, kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe muligulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka, nammwe mulibanga Katonda okumanya obulungi n'obubi. Sitaani yalimba omukazi n'amugamba nti okufa temulifa, just mulibanga Katonda mulimanya obulungi n'ebibi. Naye kasi ne leero Sitaani agenda anyweza obulimba bwe yatandika mu lusuku Adeni nti omuntu afa tafiira ddala. Ne leero ajja onywereza mu bantu era abantu tugenda tukkiriza ekyo. Emikwano abaagalwa, tuve ku obwo bulimba kuba tutegedde nti omuntu bw'afa ebirowoozo ebikoma okutegeerako kukoma n'azikirira. Kubikkulira essuula 16 olunyiriri 13 paka ku 14. Kubikkulira essuula 16 olunyiriri 13 paka ku 14. Naye ndaba nga giva mu kamwa k'ogusota ne mu kamwa k'ensolo ne mu kamwa ka nnabbi w'obulimba emizimu emibi 3 nga giringa ebikere. Kubanga gye mizimu gy'abalubaale egikola obubonero egigenda eri bakabaka b'ensi zonna okubakuŋŋaanya eri olutalo olw'olunaku olw'okulunaku lwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Emizimu giva eri Sitaani, giva eri bannabbi ab'obulimba, giva eri balwale ba Sitaani nga gijja erifa abantu. Emikwano mwagalwa, gwe senga we yafa gw'ogamba nti buli kaseera akujjira ekiro n'akuloosa, manya oyo Sitaani yaba akujjidde. Kuba Sitaani asobolera ddala okwekyusa n'ajjira mu kifaananyi kya sengawo, kuba yali amumanyi ng'amanyi engoye ezayambala ng'amanyi n'eddoboozi lye. Nga Sitaani bwe yasobola okujjira mu musota mu kiseera kiri ng'asendasenda Eva amukamba alye ku kibala, naffe nakati asobolera ddala okujjira mu kifaananyi kya taata we yafa, mu kya senga we yafa, mu kya jjajja we yafa, ng'ayagala okutukyusa alugye ku mazima ga Katonda, ng'ayagala okunyweza obulimba buli nti omuntu bw'afa tafiira ddala. Naye Katonda waffe ow'emikwano abaagalwa, Katonda waffe atwagala atulabula ku mizimu gino, atulabula ku gino emizimu egitujjira. Mu kitabo ky'Abaleevi essuula
Mwenda, olunyiriro lwa satu mu olumu. Temukyukiranga abasamira emizimu, newankubadde abalogo, temubanoonyanga okwonooneka olwabo. Nze Mukama Katonda wammwe. Katonda atugambye tetukyukiranga abaliko emizimu, tetubanoonyanga nabbanoonya. Kubanga oyo Mukama akyogedde ye Mukama Katonda waffe, oyo gwe tulina okusinzanga. Sa abaliko emizimu, era omuntu bw'agambanga nti jangu, singa yatunyiigidde, mujje tugende ewa bajjajja gundi, ewa jjajja Galaba, atuyambe tuveeko emizimu. Tuveeko emizimu gino egitutawaanyanga lukiro. Tokkirizanga, tokyukiranga abo. Kuba Katonda atulabudde, tetubakyukiranga abo abaliko emizimu. Isaya sura 19 olunyiriri lw'omunaana. Isaya sura 19 olunyiriri lw'omunaana. Era Isaya 19 olunyiriri lw'omunaana. Era n'abavubi era bwe babagamba nti mubuze abo abaliko emizimu n'abafumu abaliranga ennyonyi era abajobojja eggwanga tekirigwanira kubuuza Katonda waabwe ebigambo by'abalamu bandibibuuzizza bafu. Katonda abuuza eggwanga tekirigwanira kubuuza Katonda waabwe, tekitugwanira ffe okubuuza Katonda waffe ebigambo ebitukwatako ffe ng'abalamu, ebitukwatako ffe ng'abalamu, lwaki batubibuuza abafu? Ebikwatagana ku bulamu obwo, lwaki babibuuza ssengaawe yafa? Bagambye yali tayagala bulamu. Naye yafa abwagala obulamu. Naye bwebyo ebintu bye weetaaga okumanya, tubibuuze Katonda. Saba abaliko emizimu, saba abasamira, saba abafu, wabula tubibuuzenga Katonda omulamu, Katonda omulamu emirembe n'emirembe. Amina. Amina. Yokana sura 5 olabirimu 8 paka kulabirimu 9. Temwewuunye ekyo kubanga ekiseera kijja bonna abali mu ntaana lwe bawulirira eddoboozi lye ne bavaamu. Abo abaakolanga ebirungi balizuukirira obulamu, n'abo abaakolanga ebitasaana balizuukirira omusango. Bebi etugambye tetukyewuunye ekyo kuba ekiseera kijja ffenna ffenna abaafa lwe tugenda okuzuukira. Mikwano gyaffe egyo egyafa egyatulekawo nga tulumwa nga tukaaba lwe girikomawo lwe girizuukira ne giddamu ne giba emiramu nate. Naye waliwo ebintu eby'okuzuukirira bya mirundi ebiri. Wali abagenda ozuukirira obulamu obutaggwaawo n'abagenda okuzuukirira omusango lw'ebyo bye baakola. Omukwano ale yampuliriza. Bw'okufanga okufa ku zekati nga kukutwala ofudde okola bya butuukirivu oba wadde oli mujeemu ng'okola bibi bitasaana mu maaso ga Katonda. Omukwano mwaga bwe biba nga bibadde ebibi nga bya bujeemu, ekiseera kya leero kukkiriza Yesu Kristo omulokozi wo. Kukkiriza Yesu Kristo atuggyeko ebyo ebibi byonna byonna, atufuula abantu abajja. Amina. Kubanga yatugamba nti bw'atusonyiwa bwe tukkiriza Yesu Kristo, emisango gyonna ebyo byonna byonna ebyetujjirako byonna byonna bikoma. Ne lwatabaawo nakitu abitunaazaako, ne watabaawo na kintu kyonna kyonna kiba kitubulako, ne tufuuka abantu abajja. Tufuuka abantu abalonde, abantu abakya Katonda. Kwana abaagalwa, tusaba tutwale Yesu Kristo k'omulokozi waffe. Tutunire Yesu Kristo nga tudde busungu bw'abantu. Nga Musa, tuveko bye twesuuza, bye tuleka. Nga Musa bwe yaleka olubiri lw'e Misiri ng'agaana okuyitibwa muzzukulu wa Falaawo. Naffe tubeko bye tweggyako tusobole okuzuukirira obulamu obutaggwaawo ku lunaku oli Yesu Kristo ng'akomyewo. Tuleme okugendera mu bulimba buno obw'abantu nti omuntu bw'afa ng'abadde mutuukirivu agenda mu ggulu, bw'afa ng'abadde mujeemu Katonda asobola omusaasira n'atuuka mu ggulu singa tukanya okusaba. Katonda waffe tamala gakyusa mu byalagira. Bw'aba yagamba nti omuntu bw'afa wakugenda bw'afa ng'abadde mu
gabadde si mutuukirivu alizuukira agenda mu kuzikirira ate si ye Katonda eyeekyusa nagaa kati musaasidde ajja neegatteko Katonda waffe ekigambo kye kibeera final tekikyuka emikwano abaagalwa tuleme okusinziirako obwo obulimba ate ne tukola ebibi olw'okuba bagenda tusaabira nnyo tufuuke abantu abatuukirivu Katonda tusaase tuuke mu bwakabaka bw'omu ggulu tuve mu bulimba sitaani bajjatteako ti omuntu waffe ngadde mutuukirivu asobola otusaabira twesabire fekafeka twenyweze mu maaso ga Katonda tuleme okusuubira okusabirwa mu abo abantu abaafa edda mu abo abafu abali abatuukirivu abaavunda edda tuleme okugendanga ku malaalo g'abasumba nga tubagayira batusabire tugende engeri Mukama Katonda waffe ffe bennyini ffe fekka tumwesagayirire atusaasire Mukama abawe omukisa amina tusabe ayi Mukama Katonda waffe tuyize nti omuntu bw'afa ebirowoozo ebyo byonna byonna bikuma okutegeera kwe enteekateeka ze byonna byonna bikuma awo ayi Mukama Katonda waffe tusaasire tuleme okusigala mu bulimba obusitaani bwe yatulimba katusitaani mwatusibidde nga tayagala tumanye mazima go ayi Mukama tubuveemu tumanye nga bwetutegedde amazima leero tuveeyo tutandike okujja gy'oli tukwegayire ffe bennyini nga tuyitamu abo abafu nga bwe tusuubira nti batusabira kuba tuyize nti omuntu bw'afa ebirowoozo byonna bikomawo tasobola kuddamu kutusabira nate Mukama bwetyo tusabe nga tunamira Mukama waffe Yesu Kristo amina.